Wasuze otya mukwano gwange? Eh, kansuubire nti wasuze bulungi. Yes, nkwaniriza ku Princess Grosh ya ate ng'omuweerezaawo era abeera Grosh yennyini nyini yabeera kuweereza. Eh, Bresha Cash mumujjukira bulungi Proud Kadaama. Ono nno ng'ayimbye obuyimba bambi bungi eh, ng'alina akayimba ke akapya akaliko yes nako tukanoonyeeko eh, ate naye twongere okumuwagira Proud Kadaama ono. Eh, Bresha Cash yavuddeyo ku mukutu gwe ogwa Facebook olunaku lw'ejjo eh, n'aweereza bakadaama mwe abali eyo mu UAE, Saudi, Oman yonna yonna gy'osinzira eh, n'abaweereza obubaka buno n'agamba nti oli kadaama w'okolera tebakuyisa bubi bakusasula bulungi olya ofuna obudde obuwumulamu oyogera n'abantu bo bambi kola va mu by'okudda e Uganda kuba eno wookya Uganda gibuuze nze eh, agezaako baweereza n'abagamba nti ekiri e Uganda kikola ki si kyangu kubanga ye abaddeyo embeera agikoze ki agiwulidde obwavu bumususse bambi bumunyize eh, tujjukira nti Bresha Cash bwe yadda e Uganda okutandika okuyimba ebinene ddala music owa ddala okulikodinga eh, yasookera wa Alan Cruz. Alan Cruz yasooka kubeera manager we bambi naye Alan yavaayo n'atutegeeza eh, weeks 2 emabega nti takyamanaginga Bresha Cash era Bresha Cash alina manager omuki omupya so buli kintu kyonna kyonna kyolaba kigenda mu maaso mu bulamu bwa Bresha Alan Cruz si ye manager we naye yasigala akola ki amuyambako wona wona Bresha waba yeetaagira obuyambi Alan wali okumuyamba bambi bwatyo we yavuddeyo n'aweereza bakadaama bonna abali eyo obubaka nti bw'oba wooli bakuyisa bulungi mukwano gwange muganda wange ogira okyagumirawo-ko kubanga n'ategeeza nti ekiri e Uganda eh, n'abaliyo embeera bakaaba bukabi olwa covid yes bwe buno obubaka bw'omwana muwala Proud Kadaama Brisha Cash eh, mugendeyo mumuwagire muwulirize ennyimba ze bambi z'alinawo empya kyekyo kyenkwetedde olunaku olwaleero yes n'ayongerezaako nti happy new month yes tubaagaliza omwezi guno ogwokutaano omulungi eh, ntumirako mmwe mwenna mwenna yonna yonna gy'osinziira mukwano yonna yonna gy'olabidde eno vidiyo nti nkutumirako mukwano nti mwebale kuwagira Princess Grosh ate gwe yonna tanaba kusubscribinga mukwano subscribe bye.